So passport mu chwa Uganda Sheikh Muhammad Shaban galabuzi musanyu ne mizira yaniriziddwa ku muzikiti gwa masjid takuwe ekigezi mu Gombolola ya Madumu district ye Gomba. Ku mukolo gwategekeddwa Haji Musoke Sseggujja ku mukolo ogubaddeko n'omubaka waayo wa Parliament Slivia Nayebare. Tuyina essanyu okuba nti otuuse mu kifo kino. Tewagala okukusa embuto Allahu Akbaru. Abantu nga banoonyeza edduniya. Nze ibada nzikozese mu mukama wange okutandika nga ndi myaka 17 okutuusa ne ku ssaawa ya leero. Okyegedde nasomesa Qur'an emyaka 3 nga sisaba muzadde wadde ekikumi. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban galabuza akubiriza abasiraamu okwegatta na kwagalana. Bakole busiraamu bave kuba babuzaabuza n'okukwatagana n'abatali basiraamu babeegatteko. Abakulembeze bano bintu babikoze bulungi. Kubanga omuntu bwe tugenda tusanga nga batwaniriza. Ate si basiraamu bokka n'abatali basiraamu. Enkolagana eyo muginywezi. Olwaleero omubaka wammwe Salma singa mwali muyise bubi yali yonyiza obusiraamu. Enkolagana gye twagala muwulya bannange atali musiraamu nga mulirwanawo muyise bulungi. Bw'osala enkoko muweerezeeko ekisambi. Bw'oyunja enkota y'ettooke wagulako ebiwago bibiri omugee ettooke ffe bunawe bali ku lusebenju gyayengedde. Obusiraamu nkolagana, obusiraamu buntu bulamu, obusiraamu mazima, obusiraamu bwesigwa. Muwulya bannange gwekola ddaawayo bano tuvuga isiraamu ka kola bikolwa. Akubiriza abakulembeze ku mitendera gyonna egy'obusiraamu okukola obusiraamu n'obuvumu bw'okukyusa mu mbeera z'abasiraamu n'okwewala ababajja ku mulamwa. Bano abakubiriza okukola buli kintu nga bayita mu mateeka n'ebiwandiiko. Tubagamba butongole nti ofiisi yaffe ntongole mu ggwanga lya Uganda. Buli ali mu ofiisi eyo kola emirimu nga tubeetiitirira. Lulungi tooba waakutiisatiisa kola ki emirimu. Kuwa ukitiza tisa, bara disti mbalabi wano. Musale ebisolo mbisale. Mugende mu office ya disti kazi. Aba uri, aba wama baruwa. Marriage certificate JGD. Ntongole. Toko la chinducho na. Ngato ina biwandi uko biacho. Muli ya bananga wa imam. Mugende mbisti kazi. Mugende njagala katabu kama marriage certificate. Njagala chitabu. Njagala receipt sale ebisolo. Ode bulungi mukole ebintu nga bikolera ddala butongole kubanga tuliwo mu mateeka ga Uganda. Alaze okwennyamira ku by'obugagga by'obusiraamu ebitundiddwa mu bitundu by'e Gomba ekyongera okulaga ekifaananyi ekitali kikyamu naddala mu maaso g'abatali basiraamu. Gamba nti omusajja Kiseka si musiraamu naawe obusiraamu eyiika 8 ziyamba obusiraamu ara ataga omusiraamu gwe wadde ozitunda. Oli kiyinza okumuyingiza mu busiraamu awaddeyo olwoba obuzibu tulina ate muzitunda naye alaba waali kiga nti yafa gwasenga wamulya n'afa alhamdulillah naye waali muki bannange bkubagisa. Omubaka omukyala akiikirira ekitundu kino mu Parliament Stevia Nayebare asiimye Mufti olw'okubatuukako ku muntu wa wansi ekyongera nabo okubazzaamu amaanyi okukola emirimu gyabwe. Twagala okwebaza okwewaayo n'ojja n'otukyalira mu kitundu kyaffe. Ffe nno ab'eno wansi bwe tulaba ng'omukulu atukyaliddeko nga zo tulambula kituzaamu amaanyi naddala abali mu mirimu egy'enjawulo ku sayidi eno ey'obuyisiraamu abali mu masomero oba abasomesa oba abazadde oba abaana buli omu ayongerwamu amaanyi ag'enjawulo ng'amanya nti alina okulima olubimbi lwe okutuukiriza ekigendererwa kyaffe. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.